Atenderezebwe nnyo Liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinzenga mu bwangire bwago ye nga bwe yagereka. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu. Bweza nnyo bweza ddala eri abantu b'ensi eno mwenna, abantu b'ensi Buganda, abantu b'ensi Uganda, amawanga ag'enjawulo, okubakubiriza okwagala ennono zammwe, obuwangwa bwammwe, okwagala ebyaffe eby'obujjajjaffe, okuwagira enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, okusobola okuteekateeka enteekoteeko zonna, okusobola okwekulaakulanya ffe ffennyini abaddugavu nga twagala ebyaffe ebyo ebyasaanyizibwawo, ebyo ebyazzibwa emmanju. N'olwekyo tukwasaganyize wamu nga olugero olugamba nti agali awamu ge galuma ennyama. Tuzzeewo ebyaffe, tuzzeewo ennono zaffe, obuwangwa buddemu okutinta nga bwe bwaliwo emabega. Mbakubiriza mwenna buli ali gy'ali, Bannayuganda abali mu mawanga ag'enjawulo, abali mu ggwanga munda, bannansi, ensi Buganda n'Obwakabaka bwaffe, tuddemu ennono zaffe okuddamu okutinta, okuzaagala, naffe tweyagale, twagalize abalala, embeera embi tusobole okugivaamu ate tusobole okudda ku mutindo. N'olwekyo bantu ba Katonda mwenna mbakubiriza tudde eka, twezuule buto, twezze buggya, tuve ku bikopperere ebitali byaffe, tudde eka tuzzeewo ebyaffe, tumanye ennono zaffe, tumanye obuwangwa bwaffe, buli ggwanga mu buwangire bwalyo. Weewaawo abakuume Liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.